Lowoza ku bulamu obw'obutaba na mikono ate nga n'amagulu tegatambula. Omukyala gwe nkuleetedde leero mu pulogulaamu Obulamu mu Bulemu alina obulemu obw'okusoomoozebwa ennyo oboolyawo okusingako obwo bwe tuzze tulaba ku bantu baffe ab'enjawulo. Kyokka mwana wattu yadde ng'alina okusoomoozebwa kuno alina bingi by'asobola okwekolera anti bagamba nti obulema si butesobola. Nkwaniriza nnyo gwali ku bigiye sterifayini yaffe ey'Obwakabaka bwa Buganda yonna gy'osinziira. Pulogulaamu Obulamu mu Bulemu gye nkuleetedde nze Nalongo Farida Nakayiza. Tulina Champire Christine omutuuze w'e Natete mu Kigagga era olwaleero gye tusimbye amakanda. Katutandikirewo tulabe obulamu bwe mu Bulemu. Nkwaniriza. Gwalaba program Obulamu mu Bulemu nga toliiko bulemu weebaze Katonda kubanga abantu baffe bangi abaliko obulemu bayita mu kusoomoozebwa okw'enjawulo nga n'okumu kizibu okukunnyonnyola. Champire Christine omutuuze w'e Natete mu Kigagga mukyala atatambula nga nze naawe so nga n'emikono gye nga bw'omulaba mu njogera ennyangu oyinza okugamba nti talina era nga ndowooza osobola okufumiitiriza obulamu munnaffe ono mwawangaalira. Nga bulijjo n'ono tumukyaliddeko agabaneko naffe obulamu bwe mu Bulemu. Champire agamba nti agenda okutegeera ng'alinga bw'ali ekitegeeza nti bw'ati bwe yazaalibwa so ng'olw'ebbula ly'ensimbi oboolyawo bandigezezaako mu malwaliro naye tekyasoboka nga bw'annyonnyola. Embeera gye ntambuliramu ne bwe ntyo bwe nazaalibwa kale bwe banzaala bwe bati kakati bwe nagenda okubaawo okwetegereza nasanga nga ndi bwe nti. Nakula ne mama naye taata yali yafa. Mama yagezaako okutwalako mu ddwaliro okulaba oba embeera n'abasawo balina engeri gye bagitereezaamu. Mama teyasobola kubanga yali mukyala nga teyesobola ate n'ekirala nga embeera y'omukyalo bimanye eby'ekyalo nga teyasobola okuntwalayo. Okusoma kyekiraba omuzadde yenna kyayinza okuwa omwana we kabe ng'aliko obulemu oba nga taliiko. Kyokka munaffe Champire Christine tekyasoboka anti taata Katonda yamujjulula mangu nga ne maama obusobozi bwali butono ate nga neyagezaako kumuyambako yatuuka n'alemererwa. Ng'oggyeko obutasoma ono agamba nti embeera y'okusosolebwa n'okusingira ddala okuva mu bantu abakulu yamukosa nnyo anti yeewuunyanga lwaki bamutunuuliranga era nga kino kyamuwalirizanga n'okugenda mu ndabirwamu yeetunuulire alabe ekyenjawulo ekimuliko mpozi n'okubuuza Katonda lwaki yamutonda bw'atyo wadde ng'oluvannyuma ate yamala n'akikkiriza. Nze saasoma kubanga tetwasobola ekkubo lya essomero lyali wala nnyo ate nga siina bwe ntambula. Sopaka leero tugendako mu kulaasi. Waliwo yali yankwatibwa ekisana ntwalayo naye ate era saasomanyi. Abaana bo tebansekerera wabula omuntu omukulu bwe yandaba nga ngampulira ennaku nga nkaaba. Ngampulira nga ngamba oba ono antunuulira ki ankaaba nga ngamba ye kirabika sifaanana na mulala. Nze oluusi waliwo we nakwata n'emira nga nenzeka mu kisenge ne neetunuulira ne ngamba ye Mukama. Nze lwaki ate ku kitundu ewaffe nali sirabangayo omuntu anfaanana. Nomba lwaki nze nfaanana bwenti? Mama naye kirabika Mukama bw'atyo bwe yankola. Naye kirungi nti maama wange teyankuza nga oba nga mboola mu baana balala era yakula nga njagala. Ekyo nakyo kyayongera okunziza maama wange naye.
sinali nange ngena mu mutima nga mpuliramu mulinga siri comfortable kubanga nali ngandaba abaana ojjukire waffe kyali kyalo nga motoka bwe zijjanga abaana badduka okulaba motoka ate nga nange nandiyagadde wengendera otuuka ogiraba nga ate nga yagenze bo baalabye nga kyonakyo nga mpulira kimpisa buli ebyokusoma biganye ono yafuna ekirowoozo ky'okujja mu kibuga Kampala atandika obulamu era bw'atyo yatuukira ku kizimbe ekimu n'atandika okusabiriza bw'atyo n'akuŋŋaanya obusente mwe yasuubula obugatto kyokka nabo State Council teyabula bya kunjuba. Nze bwe nadye ne Kampala nafunayo natuukira ku kizimbe ne ntuula kwawo nenfuna abanyambyeyoko ne bampa ku buyambi nenfuna w'ensula kanga nafuna w'empangisa olunaku n'ensulawo ati bwe nasulawo ne mbeerawo nga nkeera ku makya nga ngendeyo mu tawuni nga ntambulatambulamuko nga bampa ku buyambi kati bwe nafuna akakapito kuteeka kwa akabizinesi kanga kwak'obugato nentundatundako kati tekanso gwe yali nga ebiseera ebyo yali tenadya kati we yatuuka nejja nali ntunda nenda nga babikute awo nengwamu amaanyi nenzirako awo mukyalo embeera yo naye ate nendabanga mukyalo tebikyanyumira ebyomukyalo ate nga amanyiridde eno kwekuddamu nendinya nenkomawo eno nenkunganyako ku busente nenfuna kayumba nempangisa nembeeramu bwentyo bwentyo nga bweyembeeramu byewakalaba konku kakasa nti bitono nnyo ku ebyo bye nkuleetera anti binyuvu n'okukirawo wabula mpumulamu katono ate bwe nkomawo tutandikirawo wennyininnyini we tukomye obulamu bulembu. Kulisayo nnyo mukuumulamu okwo nenkwaniriza mu program obulamu bulemu kitundu kyakubiri gwe yakatweyungako tulina tete mu kigaga ew'omukyala Champiri Christine wali we twakomye weŋŋenda okutandikira nkwaniriza nate obulamu bulemu. Champire muzadde era maama w'abaana basatu kyokka ono agamba nti wadde ng'alina abaana be bano naye kitaabwe tabalabirira ng'obuvunaanyizibwa bwonna yabwetikka mu mbeera bw'ali nga n'okusoma kwabwe obw'olumu abazira kisa be bayambako nga bw'annyonnyola.
nabange nabazaala mu mbeera bwetyo bwetyo. Aye bataata bamu abali eyo embalala batyo. Kale omanye embeera gy'olimu omuntu okulaba nga akufaako kiba kizibu, kati engeri gy'abanda bamu babwe embeera kati olusa oba simanyi oba abaaswala oba kiba kimuyisa kitya. Kati nze abeererawo n'abaana bange bwe ntyo bwembayiriza era nga bwe mbadde mbagambye nti nga bwe njiya bwe ntyo ntyo bwe njiya abaana ne basoma. Oluusi bwe mba nfunyeyo omuntu ng'afunye ekisa nga ayambala oluusi n'agamba ono gundi ngenda kusasulirako taamu bweti, n'agamba nja kusasulirako bweti, nga nange bwe njiya. Sibuteesobola omukyalo ono wadde ng'aliko obulemu nga bw'omulaba, kyokka tusoomoozezza bw'awaasa emmere nga n'emirimu emirala ng'okwoza agigezaako, okunaaba n'okwesiiga ebizigo ng'omukyalo omulala yenna. Tumubuziza engeri gy'akwasaganyamu okugenda kw'abaana be ku ssomero, okubafumbira, okubayonja n'ebirala, era bw'ati bw'atwanukudde. Kuli chansi gye ndina nti abaana bwe basomera kumpi oluusi basobola okwetwala ne beekomyawo. Mpozi ekyogamba ti okubafumbira, okubategeka, simanyi kubanaaza kwoza nze ebyo kati. Era nga bwe nkugambye nti njiya bwe ntyo, nsobola okufuna wano omuntu n'anyamba n'abuuza n'abanaaza n'abooleza, kale n'abakolerako ku mirimu naye ate naye aba yeetaagayo ku kasente. Si bw'aba nga simufunye yeera nga ntuula nga andagirira munanga ate mba naakola ki, nga andagirira gundi kola bw'oti kola bw'oti, nendaba nga bamaliriza nga bagenda. Thank you.
wakati mumbere no champire asomozebwa obutaba na kyakukola anti ka business ke kanso yakatwala nga kati yeeyiya bweyiya ng'enjogera bweri abantu abamwevuma olw'abaana be n'okumusalira omusango ogw'okuzaala agamba nti nakyo kimunyiga nnyo era ng'okuyaayaana kwe kwe kufuna ekyokkola asobole okubeezaawo amabujje ge kisinza okunyiga kati ngeyi kale gye batwala ka bizinensi kange kubanga kati sijja kulima tekati nkola asikola ntambulamuko oba onsanze mpaddeyo olukumi ebbiri kati nengatagata nenzija nembeezaawo famire yange awo mba okusoomoozebwa kwendaba nti osobola oba otambulawo oli bw'aba akuyitako ng'agamba oba ani yamuzaalamu oyo omwana kati okumuzaalamu omwana muno yali azaalira ki ati kale olaba ng'oli alabira ddala tekimusanyusiza okubeera n'omwana n'agamba kati yamuzaalamu lwaki tamulabirira lwaki tamuyamba ekyo kyendaba kati neŋŋamba nti oba singa ezi mbeera nga mukama nankwatirako nembeera nga nfunyeyo ku kasente nenziramu nenfuna kakapito ate kati nentuula wamu nendemu okulaba ebyo byona ebintuukako kukuluusi oba wakatuuka eyo mu kkubo nga wakagenda wakati mulina kyakulya abaana baagala kulya enkuba yiyeereze waggulu kati enkuba bwetonya mba sisobola kulinya wansi ayogamba byo byonna nayo nga ndabira ddala binkwata Ekyo kye kitundu ekisoose eky'obulamu mu bulemu obwa munnaffe Champire Christine kyokka bingi by'okyalina okumumanyaako bye nkuleetera mu kitundu ekinaddako ssabbiiti ejja nga n'olwekyo ky'olina okukola kwe kusigala ng'otulaba. Obulema si buteesobola Champire Christine nga bw'omulabye talina mikono omukono gwe ogumu nga bw'ogulabye kuliko akagalo kamu naye munnange asobola okuwaata asobola okubaako emirimu emitonotono gye yeekolera nga tafunye kuyambibwa kyokka nkukakasa nti ekyo ky'olabyeko kubadde kukusunirako busunyi nina ekitundu ekyokubiri ekya pulogulaamu obulamu mu bulemu ekya munnaffe ono Champire Christine ssabbiiti ejja n'olwekyo ky'okoze kati ky'oba okola ne ssabbiiti ejja obeereko obudde bwe bumu ku BBS Terefayini yaffe ey'obwakabaka bwa Buganda nze Nnaalongo Farida Nakayiza nkwagaliza ekiro ekirungi awangaale nnyo masomo.